Eno ye program The Open Talk tuchaza abantu abasunsuzi b'ensonga abakugu mu byobulamu mu byenjigiriza mu byobufuzi mu byobutonde mu byeddiini mu bya entertainment mu bya sports mu byenkolagana z'amawanga mu bya science ne tekinologiya ky'okukola genda ku YouTube yo searchinga Mwesige Abdu Nyiga subscribe genda ku Facebook searchinga Abdu Mwesige Nyiga like genda ku Twitter searchinga Mwesige Abdu Nyiga follow awo tule ku computer yo ku simu yo olindirire abakugunga bakususulira ensonga n'omwagizi wo oba omutesitesi wa programu eno Mwesige Abdu. Honorable